Olunaku lwa Saturday oli ku Bukedde TV program Emikolo n'Embaga, era nga Josephine Namakula gemanya. Essaawa ziba 12 zennyini ng'otuninga wano wokka. Ffe twagamba yefe vibe ya weekend yo buli lwa Saturday ne Sunday essaawa 12 zennyini. Mba ntuuse okuwa ekyo kye weetaaga ekirungi okulaba wamu n'okunyumirwa. Awo wenkugambira nti gwe wenna omugole ali eyo oli ku Bukedde TV, wandiyagadde tulage omukolo gwo, wandiyagadde tuguteekemu amaanyi, mukwano twesige ffe ffekka abagenda okuwa ekintu ekirungi, ekintu eky'omutindo, ate era ekiri ku standard y'omukolo gwo gw'oba otuyitidde. Enamba zikube wansi, ate olwo oluvannyuma omanye ebisingawo nga tuzze ku mukolo gwo live. Nkuleetedde omukyala Rose ate nga Munyankole, nenkuleetera omwami Omuganda Kiggundu Samuel, eyasazeewo okuba ng'agenda mu bakadde okuhinjirwa mwana muwala ono Rose, era ng'amaka ge twagenzeemu gag'omwami omugenzi Tuihaire. Bannange, byonna ogenda kubiraba, ennyambala yaabwe, okusanyuka kw'omukyala, omukolo gwatambula gutya, gwatamanyi kuhinjirwa, olowooza bakuteekateeka batya? Kankutwala onyumirwe akaseera kaneeno, oluvannyuma nkomewo. Mu maka g'omwami omugenzi Katware baategekawo bulungi n'omukyala Benani Kyokukyaba. Bakozesa pergola tents ne bazitimbiramu colors n'ebimuli ebyasobola okunyuma ne bijjayo ekintu kyabwe nga we baali bakyagala. Bakozesa gypsum board eyalimu white, bakozesa green, white, lemon, ne sofa omugole waffe omulungi gye yali agenda okutuulamu nayo bagiteekawo nga ya lemon green, neevaayo bulungi nesobola okusika colors ezaali mu bimuli bye baali batadde ku gypsum board, kubanga byalimu green, white, lemon green ne cream. Abako we baali bagenda okutuula bakozesa white tables ne bakozesa chrome chairs ze baali bagenda okutuulako eza white. Bateekako ku table stand flowers ezaalina ebimuli ebyali mu color ya green, cream ne colors ez'enjawulo. Kuba naye nafeelinga, eh, yeyankuba namukuba ffenna twekuba. Yeyantegeera twetegeera namutegeera. I'm in love with you, byebigambo byange. Oli ku Bukedde TV program Emikolo n'Embaga, era nga mukwano omukolo gwekuleetedde olunaku olwaleero tuli eno Kyazanga. Ndina omugole waffe omulungi ennyo anyumye mu mushanana gwe Rose, ng'ate asazewo okuhinjirwa. Is it kuhinjirwa? Okuhinjirwa Kiggundu Samuel. Wamusisinkana otya omwami Kiggundu? Mwami Kiggundu namusinkana ku mukolo. Gwali mukolo gwa kuhinjiranga guno, lwakuba nti mu Luganda kuba kwanjula yennyabo. Olwamala ne bikomawa? Twalibako naye yali muko. Nandaba nga nnyumye nnyo era nga bwondaba. Nansaba kanamba kange ak'essimu, sasooka kamuwerawo. Newematiramu? Nematiramu awo. Ah, nali ne sister we nga ndi mukwano gwa sister we. Sister we yamuwa enamba yange, netwogerezeganya netwogerezeganya paka weyawangula omutima gwange. Mwakamala bbanga? Myaka 9. Muyina abaana bameka? Tulina abaana babiri ennyabo. Musuubiza ki, kubanga asazeewo okubanga ate ajja omuhinjirwe mu bakadde? Musuubiza okumwagala, kubanga kale mu kituufu mwagala, naye musuubiza okumwagala ennyo yennyabo. Ki ekyenjawulo? Abaganda banjula, mwe muhinjirwa. Ki ekyenjawulo ekiri mu mukolo gwammwe ogw'okuhinjirwa? Ekyenjawulo nti omugole waaba afuluma essaawa y'okuhingira, ofuluma n'omugamba oguliko ebyanzi. Omugamba ogwo gukolanga ki mu tribe yammwe? Kuteekamu mata, kuteekamu, waliwo akasuwa ke bateekamu mubamu mwoleza ebyanzi, mubaamu bateekamu omubeera obuwoowo bwo mu kisenge. Omwami bw'onaamukubira ng'otuuse? Ye nnyabo. Ani abikuwa? Biva waka ewammwe? Biva waka ewaffe, senga wange yabiteekateeka. Kaakati tuwulira nti Abanyankole ebiseera ebisinga waaba agenda okufuluma ekidaala, lwaki ye yeenoonyeza osenga, I mean omwami, nga senga si yamunoonyeza? Munange, mu Banyankole ate kyesijja okunnyonnyola nnyo, sikimanyi nnyo nnyo kiri awo, naye senga ye agamba ne bataata ne bamaama nti gwe oba omanyi omwami wo. Kati siraba. Tegeeza mmwe temukyala wa ssenga? Ate tukyala wa ssenga, tukyala wa taata, naye ekyenjawulo ekiri ku nze nti ate nze twakyala wa ssenga era we wano we tuli. Muli wa ssenga? Ye nnyabo. Temuli wa mama? Tetuli wa maama, ate tetuli wa taata. Taata wange yafa, naye mami wange waali. Naye nakulira wano okuva mu buto bwange, era twakyala wano era wetukomyewo, era ente ye yazirya. Okakasa ate mami teyali ako? Mami naye bamuwako, naye senga yaba omutwe omukulu kuba yabanga kitange. Omwami wange Kigundu Samuel, nkwagala nnyo era nkusuubiza okukwagala, nkusuubiza okukwagala, nkusuubiza okukuwuliriza. Nsaba Mukama Katonda atukuume nga tussa kimu, nga twagalana. Bannange, siina bingi byakwogera, naye nsaba Mukama Katonda atuwangaaze nga tuli babiri, nze ne mwami Kiggundu. Neebaze abazadde bange, kitange wadde taliwo mugenzi, mama wange Katushabe Eva, senga wange omulungi ennyo abeddewo, anjagadde ebyaddala, njagadde, mwebaza ne sekwebaza era mwagala. Nsaba Mukama Katonda amuwangaaze. Nebaza abantu bange bonna, mikwano gyange gibbenkula nab'emukono gyembeera, abataka ab'oku kitundu kuno babeddewo, bagadde ssenga wange ne maama wange, mbeebaza. Nebaza mikwano gyange bonna. Njagala okwebaza omwami n'omukyala Mr Muhwezi Innocent. Si buli waluganda nti alina okukwagala, naye mwami Muhwezi Innocent ne mukyala Prudence Muhwezi banjagala. Eno yabako. Ninsiima Ruhanga okumumpa Abako kampisa abasooka kitiinisa eki okuba abako eki nahikaho abatali izooba baleero. eri. Mukama Ruhanga taata Oba munfunye abampeera omugisha omu maka abasooka gaabo, okuba abako bagire obusingye abatali baleero. n'abaana baabo. Kubanga waliwo Amiina. Waliwo Saara. abako. Atuwa obubaka bw'obawa. Taata Ruhanga taata, ninshabira abaana bangye Rose na Samwiri. Mukama Ruhanga taata baheereze omugisha omu maka gaabo, omu bushwere bwabo, obe niiwe wabuhangaza iwe Ruhanga taata. Amiina. I like it when you call me mommy. Kilago bulungi tebwansala. Oh my love. Abako olwatuuka we batyo batuukirawo ne basooka ne babaliisa ekijjulo kyabwe kye baali babategekedde eky'emmere. Up to you, ah. Bali tebankole. Nze kwe kwegomba. Oh my lover. Mpaka chance kamuwa. Bali tebansigula. Nkimanye nkwetaaga. Nkwegomba dda nkwetimbye, ah. Amannya gange nze Bena Kyokusaba. Neebaza Katonda okulaba nga Mukama atusobozesezza yateekateeka olunaku luno. Omwana wange Rose n'omwami we Kiggundu, mbasabira Mukama abalambike bulungi mu maka gaabwe, basobole okubeera obulungi. Mukama abawe ssente batambuze embeera y'obulamu bw'ensi eno nga balamu, nga Mukama ye mubeezi. Oluvannyuma lw'abako bafe ab'ensonga okufuna kye balya, we batyo baddawo ne basimba line era nga bakulembeddwamu ekita ekya sooda. Akageri ke kiri nti amaka ga ddiini ddala, era mukwano olwamaliriza babagema abawala abaali abalungi nga basanyufu, abali mu mishanana egyalabikira ddala obulungi ennyo. We batyo bagema abako ne bayingira mu nju, oluvannyuma ne baggulawo okubuuza kw'abaana ewaka abo abasawo nga bategeeza bye basanze mu bako ab'ensonga nabyo birabe. Ndengera abagenyi. Hariho abagenyi aho? Iye. Abagenyi bitu? Iye. Abutusibe tegerize. Ye taata. Bafaanana batya? Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze nti batukopedde ddala. Taata batukopedde ddala okuviira ddala ku nnyambala. Taata abaami bataddemu emitego nswera. Nkuliire. Ne waliwo otayagala kulaba baazibiddewo ddala. Amazima. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze. Nkuliire. Ndabako omwana ow'obuwala. Iye. Taata naye yayambadde kinnaggayaza. Iye. Osobola okugamba nti yataddemu ono omuyimbi. Hani. Selena Gomez. Hey, ntabanta okwala abakurebeka gye wajja ngu bajwire gye nibarebeka kurungi biina bebembiire kyeŋŋamba abakulembedde oyinza okumulabako. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze agugolodde wantoogo obwe muli bufa nnyingo. Taata wonampa saki n'amukwasa omusoga keeta akadogooli. Taata naye n'akusinya. Ha, bw'oleeta olusoga ffe mu busoga tukoba ngu wazira nsonga. Kamuwa akuuteko ku mimwa tumuboneko. Kale daddy. Iye. Kamuha akuuta minwa egyo tubaze kumurikiza nahira karye yanagamba batakugamba. Hello. Mokoro. Ye. Niyenda kubuuza kanahurira karungi. Nimwe tusibetegerize oba timwe? Nitwe sebo. Twabagira. Nitwe twakira okubashanga. Omwogeziziwa. Bakuterera mu ngalo z'amaanyi, bakuterera mu ngalo. N'orumanya? Narumanya taata. N'orumanya kurungi? Narumanya. Mbwenu kore n'orumanya, ikiriza itito mu maka gitu hanuya, nka itito turya bitira. Omwitira kuko kwija abagenyi, abakira, abatandisa tureta abashaho, babatandisa haritwe. Amina. Mube engalo z'abasawo. Ate olwo abasawo abaali banyumidde mu baby pink ne silver, abalala ababiri baali mu lemon green and silver, abaali bateeseteese obulungi ennyo okugema abako baffe olumaliriza bayingire babatuuze we balina okutuula. Owanya yiwaruga mwine yabarwire ba sukari. Tata mwetuli. Bwarwa murwire wa sukari, murwire wa sukari na yetere kikatu. Abaana baje mutaka bateganisa nyambaho, buli omwe yetere kikatu. Dadi abagambye buli afunye empisa gyekube. Selekita wange omulungi kabampere entambula ebaleete bataasemu twabakiira. Twabashemererwa. Narukundo mpango. Achi. I wish, I wish. Ng'oli mu Buganda ne bagaloonye ekitundu ekirungi ky'osinga okwagala oba ekicweka ekirungi eky'okukunda okaronda nkahi. Ngenda mu kibuga ekitwala abantu e Bulaaya. Kiri nkahi? Kiri kimu kyokka mu ggwanga Uganda. Kiha? Abagenda mu America, e California, e Russia, ne Japan kye bayitamu. Kiri nkahi ekyalo ekyo? Ekibuga ky'Entebbe taata. Ziheereza omulimo kuri eno okikunda. Okay. Sebo twakwakira. Nitwe twakira okubashanga. Mwebale kwijja. Kale taata. Ntubakunda munonga. Kale taata. Mpe engalo taata tusanyukidde bannayo. Ate bwe kibeera bwe kityo ng'okikube, nitwe katubeereke engalo tuzine tuteere engalo ez'amaanyi eza Ruhanga ez'amaanyi munonga. Okiwulira ekifo eno? Tujja kubalira ku buko bannaye. Tukube engalo nga zirimu n'akaluulu. Abaana baffe tubakubire mu ngalo. Abaana bange tubateerere mu ngalo. Siga. Chini, kamatia chini, cheza na mimi, tingisha paka chini, mela mela nini, wanyirira sikini, oyambadde nnyindo zaleero shuwa wini. I'm dressed to kill, come up to point me. Nakuvuma chincho, go queen. King Kong, sambera kuzinirigari. Aha, mushume mpola mpola. Abaana bange mubateerera mu ngalo z'amaanyi. Kuliko emihanda yoona Tugiyiseemu. ensonga z'ensi n'abakobi kumwe bali kubonera twasiima twashemererwa. Bannange Kale. w'otategedde n'otegedde ku bangalo bongera kuba abantu Ababadde bagamba mmwe Gwe kubanga mwebale kulabika w'otategedde bulungi, babaniriza ate basanyusa okubalaba byempuliddemu. Kyenva mbagambye w'otegedde w'otategedde gwe ku bangalo. Abaana bange Buli kimu kiwanaffe. njagala mumpe ripooti abantu abo mwabashanga bali batamusanze batya bali ompe ripooti engeri gy'obasanze. Sembeza akasindaalo ku mumwa osanze bali batya obashanga bali bata. Tubasanzeemu ensonga ssatu. Esooka. Esookera ddala bannaye batwagala. Mukube engalo. Mukube engalo. Badde manyi nti ensonga z'amaanyi. Eyokubiri. Ensonga eyokubiri bannaye balina ssente. Bannange Tunaabalaba. Tobawaana nnyo tunaabalaba. Ensonga eyokusatu. Ensonga eyokusatu bannaye balina eddiini. Ekyo bakikubira engalo ez'amaanyi nituteebe engalo ez'amaanyi babiina eddiini. Ekyo nikyo kikulu munongo mu maka gitu. Mwana mulenzi Taata. nga bwe boogedde nti mulina eddiini abo ne babashawo omukomu abaana biitu Weewaawo. ne babakukyebera bagenye bakwija bakabiikiriza ngu bataahemu. Kati nga bwe babakkiriza ne muyingira enkola yaffe y'omu maka muno mugimanyi mugende muhenta miizi. Mutakagiye kwenta miizi mugende kumulayika omunju mbaze mwaleetera abagenyi aba entacweka batalicweka omukomu. Taata nga tebannagenda. Hey, Kasooka ate ntuukeko gye bali. Oyinako oyine kali. Ate gwe nakulembedde mugagga. Hey. Eza NSSF yazifunye eggulo ezize. Ono Hey. si ono omusawo atukolera mu paalamenti. Yoyo. Ono ye musawo Jacob Oulanyah. Musawo, how are you? Jacob Oulanyah nga mbadde manyi musajja. Anti ye musawo we. Ye musawo we. Musawo wa Jacob Oulanyah. Oulanyah yafa. Simanyi. Taata nono nga mumanyi. Aliwa. Bannange. Bw'ovaayo mba nnamawulire. Taata. Ono omusawo ate amala emirundi. Naye mumanyi. Ng'oyogera ku bagenzi bo kakitegeeza nawe. Taata nono mwagalako kimu. Hakiriwa. Aba NRM. Hey. Yatujjanjaba. Ajanjaba ani? Dokita wa Abiriga. Musawo. Oli bulungi? Kumakakala. Hey. Ate katazikiriza nkutegeeze muyinza okulina ssente lwansonga kitugabye ebboto. Abasawo batukubiriza nnyo okunywa amazzi gatubeere mu mubiri. Balina okukola ekyokulabirako. Nga tonnaga mulwadde kunywa mazzi, tambula n'ebboto omulage nti obulamu mazzi. Sawo okuwadde bbi. Atuma wange entegeka yaffe togyerabira. Bwe twabadde tujja taata twazze n'ensonga mukulu ng'ensonga ya buwangwa, ensonga ya nnono, taata ng'ensonga ya simba. Mukulu ng'ekisingira ddala obukulu taata mu nsonga eno eremu eddiini. Ssebo ntwara mpora mpora. Wagira ngu enshonga erimu obuhangwa, enshonga erimu eddiini, enshonga n'ey'ennono niyo yakureeta aha. Weewaawo taata. Nyenda kukubuuza, enshonga itwe ku erikuba neeremeera esyo, eri omu bw'okuremera busyo, tokubaasa kwija otyo. Waija ota nooreeta obwashamura-kanwa oba amarwa g'okugaaniiraho tugaaniire enshonga yaawe tugihurikiza. Amiina. Iye. Kale mwanyinaze gwe sigala awo mukyala. Habwaki orikumubonereza yakukora ki? Talya nkoko ye n'agimalawo yekka. Yakukora ki akakunyiiza ki? Musajja mukulu. Naawe noobi. Ekita ekya sooda baakigabirawo mu kidaala era nabyo nsaba obinyumirwe. Mutakateeka amaju tuganira. Taata ekyamazima nzikiriza nkutegeeze ate era nazzikuno ewaffe e Buganda bwewabanga olina ensonga ey'enkizo gyewagenda ate nga okubaako gyoyogerako mu maaso g'abakulu taata tetwayogereranga awo. Mushaija we tokutiina kutambuza abaana bato oti kumubonabonesa osi? Akaana k'abandi noobonabonesa akaana keegi. Tuleese enjogeza ate gyetugenda okwogererako ate nga bwetwogera. Kale. Little man bwenywa nga naawe onywa. Tumalirawo okumutulaga abakulu nti byonna ebibaddeko ffe tubiggyeko. Tusimbule. Nabo baba batari kurungi ka babyenywere. Omuntu ti yaarikubi noomureeba, mbaasa kuba naabishabira bugu. Munywe tihariho nshonga. Omwogezi Ziwa. Owummuza. Namwe temubadde bulungi munywe tiwali. Nzikiriza nkutegeeze mukulu. Iye. Taata muli bakulu siyinza bagawula. Haa nitwe tuteere omu girasi ei watureetera. Namwe mbateremu. Tuteeremu kare Ruhanga Leetayo abakorere. girasi awo emu. Zero. Ruhanga ow'obushoboorozi bwona nitukwebaza ahabw'eky'okunywa eki baareeta aba. Kiheereze omugisha, kyoze okishemeze haine aku baareeteramu akakata akakutukwata kabagarukire omu iziina rya Yesu. Nitushaba kitukore kurungi ahabw'omu iziina ryawe. Twashaba nitwikiriza ahabwawe Yesu Kristo Mukama waitu. Wangye. Nkonye omukyebezi wa famire omugusha tigwanoga. Yaagira ngu omugusha tigwanobi. Mwarabira nkahi? Mwarabira nkahi? Mwabanza mwashukamu amaizi? Daddy nzikiriza nkutegeeze twazze tukisuubira. Nti ki? Guyinza obutanoga. Omanyi ennaku zino abasogozi sukaali tebakyamuteekamu mungi bamubba nnyo. Omugusha gwa. Taata omugusha atuleese ate ebbaasa y'omugusha yiino. Atureebe. Taata ffe twazze tunoonya. Nimuronda ki bambi? Tugenda kukidu tulakifuna. Nimuronda ki? Mwazze munoonya ki? Mukulu nzikiriza nkutegeeza sinakuwulira kyetugenda kulonda oba kyetwalonda era mu bbaluwa ya Yokaana esooka nnya taata munaana egamba bweti naye buli atalina kwagala tamanyi Katonda N'amazima wotiine kukuba. Kubanga Katonda kwagala. Amiina. Taata nzikiriza nkutegeeze. Ori omubuurizi ori omushomesa. Era mu luberyeberye taata mu 2:18 Ono pastor kira. Ewagamba bwe wati. Nti ki? Si kirungi omuntu yenna naddala oyo akoze okusukka mu myaka 18 kudda waggulu taata tokubeera ng'abeera yekka. Okutuula wenka. Bw'atyo. Ate Katonda kyava amukolera omubeezi oyo yamusaanira. Mukulu, nzikiriza nkutegeeze nti ki muto wange gwenzirako oba omwana gwenzaala, taata yaweza emyaka 18, naye ne mumagamba ge waffe e Buganda gye tuvudde yonna, taata nga sirabayo mutuufu oyo gwendaba amusaanira, paka ebigere ate ebyatuleese daddy eno mwankole mu Ssembabule. Mukulu, ntwala omukisa guno okutegeeza nti omubeezi oyo ate asaanira omwana wange, taata twagenza okunoonyereza ng'azaalibwa mu nnyumba eno. Nikyo kyabaleeta? Taata, kyekyatuleeta. Kaakati mu mbeera eyo njagala kubuuza, kubanga oyogedde. Mpulira. Ngenda kubuuza, owagamba byona babigamba, owakuleeta n'omumanya? Taata, nemumanya. Ne bamwetooha? Kyomugasho Rosemary. Nobihagarika mukurikize nowa? Kyomugasho Rosemary. Abataka n'abanyabuzaale banyineeka, Kyomugasho yakuze yakize emyaka 18 wangi azalivula. Tukube engalo, bazzukulu. Yagikize, yagikize, arikumanya yagikize, ateere Ruhanga engalo z'amaani munonga. Kimanyi Mukama Ruhanga wanje mwishina ntakuza kukwaha. Omanyi nomanya beki bankora? Bagambe. Bagambye mbadde mbabuuza nga banzijukize Kyomugasho oba emyaka 18 yagiweza. Yagiweza. Engalo z'owulidde badde bakakasa nti emyaka 18 agi. Bano abakulu abali wano bw'olaba bakkiriza. Weewaawo, taata. Kyomugasho yaweza emyaka 18, nze sirina weŋŋaanira. Tukube engalo, Genda bazzukulu eza bamugema n'akalulu. Genda ezamugulozi w'omulimu. Ani atakuba ngalo oyo? Engalo zikuzihurra. Wagala nnyo kale wetali. Nimusamuka ngalabi. Kabi nnyo kale byekolera. Wabula onyumisa obulamu byekolera. Akubye engalo, weebale kulwasaamu. Peya eyaddako okubuuza eyali mu navy blue and white mu mishanana, nabo baavaayo bulungi. Nsaba obirabe ate era obinyumirwe. Kale kale, lwakakuba ngalo, tujja kulaba ku Bukedde TV. Seeka sagadde okola ebbululu, haki olinayo bbiri, leka abatanafuna basooke bafune. Sookodde emabega, seeka, sookodde emabega. Kaakati kankubulire nekino, mwana mulenzi, bampuliriza oba oli nabo. Seeka, tuwulirize eri. Bino ebigambo bibuwulirize bulungi. Bino ebintu singa bibadde bya serious, woolaba bwoba olaba nti niyayo eri eno nkyusa gyoba. Ate bano abaana ba taata bategeera ssente, oba lumu ekirabo muwerako n'akakadde ka ddoola. Mukulu, kakadde ka ddoola? Ka ddoola, kakadde ka ddoola. Niyayo bw'oba ogiraba baba bakyusa olimba, genda niyayo gyogiraba. Taata. Yiye. Katukole bwe tuti. Seeka nagambye nayo haki bbiri, avuga maakatu newankubadde tanatuukiriza ate bigambo bya mubaka kutuukiriza, ate obuyisiramu nga bwe bugamba. Taata, mu bano mulimu abasingamu obuto nga gwe njagadde abasooka okufuna, ate nga wakitiibwa nnyo gye tuvudde waffe. Mundage. Taata, ono mukadde wa kkanisa. Mukadde wa kanisa wakubira akayimba ko basooka okweyagala ofune ekikujjamu. Totya bakulu wano watone vaawo. Totya bakulu wano watone. Tulaba nga avudde n'eyaze wano kugenda bw'ati. Kuyiikiriza buyiikiriza. Omusajja avudde eri aze wano. Agambye Ssekadda walize ezayagala wano. Naye era watuuse obadde ki? Kuyiikiriza. Wano watone yalonzeewo dda genda ewalala. Simbula embalaasi. Okulokola ebiseera nze naalisabye Bonna balumbe. buli omu alumbe alabe Mukama singa badde bya serious yalondezebwa. Tebakusookayo wazira. Selector Sabula. Buli omu alaba. Taata, Wangi. katukulaba tuti. Hey. Buli omu kyalina asooka akiweeba buli ekiddako. Buli omu kimuwe nga bweri bweti. Bwe banaamanya. Naye oyo Ekyo gw'osemberedde ye ng'ate aligomba nnyo. Kale tone tu. Taata, Alabika we maddu gomba. bano, ono, naawe, Hey. naawe, naawe. Munzikirize mbategeeze ettaka ettukuvu tulituuseemu tulirabyeko naye tetugenda kulikwatako tuddeyo tutuule tonasigalawo yekka. Ah, mukulu omanyi nti omukolo bayinza okunyigira kati bayinza Kale, mukomewo, Bakomewo, Sheikh komawo. Sheikh komawo. Yinza okulaba ddayo yenna nga gamba kale Wama mukomewo guno omukolo naamwe munyumirwemu. Kale Kaakati kyensaba kanisa abadde agamba akoze atya mwana mulenzi kati kyensaba owe Maddugomba yaba akulembera. Tone kulembera bakulabiddewo. Kaakati owe Maddugomba njagala mukulembere muyite n'ab'e Kampala basale empaka muwerekere abaana bange mbatuse wano baddeyo namayumba nange nga bwe muddayo eri. Si eno gwe twakimye. Sooka weetoolemu tulabe. Erengera back view. Sooka weetoolemu neera. Ate omwana ayongedde Koma ku side view. Bana nkuba engalo n'akalulu. Mukulu. Wange. Nzikiriza nkutegeeze. Nze ng'olaba wano nnyabo. Nkyapangisa. Nsula ku nnyumba za Saamu. Kigudu Samuel. Ebyobugagga bye nnina ku nsi. Nina soda ono. Era nga taata yamumpadde. Naye kkiriza naawe mmukuwe. Tugende ffenna. Kwata wano. Tugende. Lindamu. Ekyamagero kyaffe kiri wano. Atudde kumpi n'engini Tone. Genda tewali. Tone, Nnyabo, nnyabo n'omwana wange. Agenze bw'ati. Kale. Bagambe, bawe bawe, bagambe, bawe bawe, bagambe, bawe bawe, bagambe. When you hear the music, make you just start to dance. When you hear the music, make you just start to dance. When you hear the music, make you just start to dance. When you hear the music, make you just start to dance. I don't know where you got your booty from. This is from your mama, but you want that song. Your money fire, you go make your money. I got the money, I go get you what you want. Eradde bassebo. Eradde nnyonyo bassebo. Eradde bannyabo. Mukulika amakubo. Mwebale kunyuma. Teweegonza nnyo tumuli wa myaka gyo. Aa mukulu. Ono omwana wange mukulu lwakulaba nti yawanguwa. Anti yeegondeza kuba nnyina zalowooza. Ate ekirungi ekiriwo nti emyaka egifuna omukyala yagituukamu. Tulinaamu kaana asayidi eno kagende ewuuyo. Si mwana twetaaga mukulu ate nga muwanvu ate nga muwanvu. Yazze kulya na kubala baana. Mubuuze. Wazze kulya na kubala baana. Bazze kuwa ku ssente. Taata jangu ompe oba wazze kumpa ssente va mu by'okwogera. Oyagala ssente oyogera kimu lwatu. Tuletirize kama njagala ssente. Omuntu yenna ng'alina ssente tayogera nnyo. Akola atya? Njagala ssente. Twala. Kale wanguyira okwo. Mukulu toyinza kulangira baana bange. Nja kumwongera wanguwe. Kikole. Wanguwe. Kikole. Olagira nga gwazikola genda. Taata. Wangi. Mbeebaza nnyo. Abako bazze ne bbaasi nnyingi. Era kyenzikiriza. Obunaakerera enkya. Buli anaayagala kyenje ku kyalo nzambulira. Lwaki? Sajja ayogere nnyo tabeera na ssente. Lwaki ogenda kufuna kyenje omwana wange? Taata nzikiriza nkutegeeze. Munnange obwana bwakulya ku mizigo obulabirawo. Kati kano. Mukulu tulina ennyumba. Yiino. Yiino. Ffe tetuli ba mizigo. Kano akaana. Tetuli wa 2 ku 3. Kano kanneyiba. Aa waffe. Waawa ndi waawano. Ebyenyindo ngambye byatavu. Taata Eri kuba ekkoona eridda oli Muganda. Oli Muganda tata Munyankole. Wakulira ku mizigo. Tata kano ke kakulya. Lwaki oyomba n'omwana wange? Kankongere ssente. Muwe. Katukole bwetu tebannyinaze. Tudde ku abiri tuleete ssente tuwe akaana kano. Si mwana. Gamba tuwe omusajja. Kale tuwe omusajja. Tata kamwongere ne bbaasi endala omanyi ayinza okugamba. Agambye omuwa kyengi. Taata neyanze nnyo neyanze. Bakozeemu omulimu. Yeeno omugagga amulabyeko. Kati kola bw'otyo. Tayinza kuba waako kale buli omu mwekemwe mutulabye. Kati akole. Taata ebibiina bya Nadizi byajja. Tandikira bw'otyo. Ono ajja kugabanya abasigadde. Abalala timbwena, ate tayinishona. Abalala timbwena, embalasi ya mulasi, ekuvuga nekuleka kulasi. Amukini kamuwa fulati, siva kumbalasi ya mulasi. Bannange nono omusajja mukulu, omwajjo wano. Aliwa kana akaana simba. Mukulu nagambye okuyita akaana. Omwana oyo omusajja omusajja oyo. So bonna buli omu akwate munne ku kibegabega gwagenze mu mugongo. Kwata akantu ko. Buli omu akwate munne ku kibegabega amukyuse. Tokwata ku mutwe, kwata ku kibegabega. Kibegabega okyuse. Atuse. Kwata ku kibegabega si ku mutwe. Kyusa. Sokoleke. Purru abange temubabba. Kakati njagala mwenna buli omu aweeyo kye yaleese. Kandi abo Abaganda nga bwe beeyisa. Bannyinaze tuli bankima. Oba balinga solido emiti gy'amazzi. Tebasobola lwaki bayinza okufukamira kya buwangwa era bafukamira. Asigalayo sigalayo ng'okyamuwa. Bano bayinza kuwaayo nga beesimbye. Bajja kufukamira. Fukamirira omusajja tuuka wansi kutaka mwannyinaze. Kaakati kuba obuyinza obumpeebwa omwana wange bulijjo anoonya mukyala. Aliwa? Ono. Kaakati nga bwamufunye. Sokolindeko. Ako naawe kawa munno. Mukulu lwaki ojooka abaana bange? Kaakati okumanya nti leero Katonda atukoze bulungi. Na Reveranda byaha bakutuleeba. Mwana wange gwoba okulembera gye muyite wali abantu bakulabeko nti ofunye emaali bano bakuwerekeddeko situtula emaali yo. Little man. Soko mwekuhaga. Soko mwekuhaga. Mterere haga. Mterere haga. Mterere haga. Bwoba okulembera abalala bagobera ggwe. Bulijjo nsaba Katonda ofune omukolo guno nga gunkoze bulungi. Katonda anyambye ofunye. Yitira ku bakoba bawulireko ojjeko bali bateekawo. Kale tikita. Ono ayagala kumuwa ku ssente taata. Ebinyuma biggwa byokya era nga mbagaliza ekisinga wano mu pulogulaamu y'emikolo n'embaga. Eyo yebadde paati e ey'omwami Kigonto Samuel n'omukyala Rose, era nga mukwano okwo kwe bayita okuhenjerwa tikyatandika butandisi. Neeyungaako olunaku olw'enkya ku Sande nga nkutuusaako paati B yaabwe, olabe ebirungi ebyagirimu, ebirabo ebyenjawulo, omukyala yayambala atya engoye ezaddako, buli kimu kyali perfect. Omuko ye yakikola atya, abantu ab'obuvunaanyizibwa bawa speech ku mukolo ogwo ate nga ba gavumenti, so buli kimu kyatambulira ddala bulungi nnyo nga we baali bakyetaaze. Ate naawe wali eyo onoonya Bukedde TV, wandiyagadde omukolo gwo tuguweesa ekitiibwa nga tuli mu field. Mukwano, twesige, enamba gikope wansi obuuze ku ebyo byonna bye weetaaga okutegeera wamu n'okumanya. Tuddemu olunaku olw'enkya. Josephine Namakula gemanya abasinga gwe mumanyi nga Kama Ozi. Mbawonyo buli lwa Saturday ne Sunday essaawa ziba 12 zennyini. Mweraba.